sirina budde bwogera ku taata wa Fresh Kid essaawa eno. Naye taata wa Fresh Kid weebereremu. Tolowooza nti nno essaawa eno tiwogenda okufuna byonna ebyakulema okufuna mu myaka gyo. Ensimbi bwe ziba zakulema okufuna, kaakati osemberedde essaawa ey'okuzifuna, ate toyonoona mukisa. Toyonoonera mwana mukisa, weebereremu kasajja gwe. Gino ekiseera kye tulimu kyakwebereramu. Naye oganye okutereera weewunzise. Maama w'omwana akyalina eddembe erikiraininga omwana we bwe tudda mu mateeka, kubanga emyaka gya Fresh Kid zirina kubeera na nnyina bwe muba mwasalawo ne museparatinga. Therefore totunyiiza bannayuganda mikwano gya Fresh Kid, kubanga tukyayinza okukyusa ebirowoozo byaffe ne tugenda mu mateeka, omwana oyo n'akuvaako n'alyoka abeera ne nnyina. Simanyi kiki kyogoba ogenda kufa nti akako kaagala kati. Ekiseera kikyaliyo, leka omwana asitule kariya ye, leka omwana atwale ekitone kye mu maaso. Amutwala e Dubai oba ebweru, asabye abantu babiri, Fresh Kid ne Francis Kamoga manager. Kati ate gwe lwaki olw'egye embaliga ng'ojja mbono oyayaanira naawe bakutwala. Nali nagaana okukumumba lulirwa bwe wasaba emmotoka bakuzimbire n'ennyumba. Lwaki weesubye eggi? Wasi weesubye omuwula n'oli eggi? Weebereremu kasajja gwe. Leka kwagala kukama nte gy'otawabirwatta n'amazzi. Leka kukungula w'otaasiga. Bw'oba oyagala omwana we atuuke wala muleke atwale ekitone kye mu maaso. Ffe bannayuganda tutunuulidde Fresh Kid mu kiseera eky'omu maaso. Kakati ate bw'ojja mu kiseera kino n'okola ebyo by'okola, kasajja gwe simanya ka Mutabaazi, simanya kaani. Bakwano ba Fresh Kid tuli banyiivu. Bannayuganda tuli banyiivu olwakuba ggwe ojja kuleetera abannayuganda okugenda mu mateeka bakuggyeko rights z'omwana. I'm telling you, and this is the fact. Toteekeddwa kubeera na mwana oyo mu myaka gy'alina egyo emisanvu. Ateekeddwa kubeera na nnyina, amateeka bwe gagamba. Abo wabasuulawo n'okola by'okola, ate olaba omwana asituse, ate you are claiming the kid. Leave the kid alone. Let the kid transform his career. So weebereremu, funa ku magezi mu mutwe ogwo omunene ng'ate oli mutono, oleke Fresh Kid atwale ekitone kye mu maaso. For God and my country.